alipota utagajo kudinu wa Saava. Enono report ya mtukufu. Ogenda kumanye mbelebezi wakati wa Joel Senyonyi ne mukwano gwe Dean LUBOWA SAAVA. Bepo, banaba akola ko bonna ku NTV. Dean LUBOWA SAAVA, munnamawulire omutendeke yasomera kebwe lw'eggwanga n'ayongera okufuuka kawagga mirimo gino egy'amawulire. Olw'amalala amangi ne sugumbuli, Dean LUBOWA yagobwa eyo ku NTV mu ngeri yalimu obusolo sofa. Mu kigambi wa amaduga amulengeja nabba akasente ku basajja bakyeruppe. Yakola ko ku Delta TV obula n'agobwa. Uruwama wagali uyo ku BBS Telefaina na ekita wenafumu uruwanga afuse kawaga mbuyali afuse bazeketa chovola badini LUBOWA mukangwe nyeri obu ganda na dala maiga kubanga chigambi wanti ya mugo baye njini mwene ocho ino kumanya ntidini LUBOWA SAAVA yomuku bana baba ambeja na balangida abantu bechikanga chino nibata agali na dala maiga kubanga baya kuata damula ya bagobe na dala mulubiri na abagama baina kuita muofisi ye shonga ye mkopi luondo Dean LUBOWA SAAVA yafuna obusungu ng'ategedde nti wali media house ekyayinza kumuwa mulimo wonna n'atandika TV 10 eno gye bayita ganomazima emanyiddwa nnyo TMC ganomazima oba TV 10 olwonno n'alyoka kuba buli kiramu nga tewali agamba yatandikira mbya ttaka n'asensula ababbi b'ettaka obubbi bwa boda abali ebisiyaga wuyo luzira prisoni n'abalala bangi n'abachekera abali mu government ne batandika okutekemuka banonno bamuyitanga ebbali okumuwa ensimbi bamwoye wo yasirike kyekifudde Dean LUBOWA omu ku basajja abagagga banyanya ali mu kibuga Kampala tonyoma Dean LUBOWA nti nakubadde tomwagala okuba ayogedde ku kibiina kya Nuupu byakola abitegeera n'akasente akalina ate n'abakyala abaagala buuza Simon Mpalaata LUBOWA akyekera ne Eddie Kenzo n'omukulu mumagye omu amanyiddwa Nkasami ono agamba nti bali babisiyaga era mu Kenzo ayita mmanju ng'era abasajja ba luvannyuma we twogerera Dean LUBOWA ali mu mpale ya Nuupu ajambudde kyagulanyi Robert Center mu n'abalala bonna abali bubi kino si kitebe kya Nuupu kino ky'abantu basatu ttaka ly'abantu basatu nemwe mulaika abantu bemwogererako temubamanyi ate eyo tayogerekekako wadde n'akamu hit ne breakthrough ye ajijja ku Senyonyi bw'alabisiza ensi nti ono yawanvu engalo n'abba akawumbi kamu obukadde lusanvu ova mu kitongole eky'ennyonyi ekya Uganda Civil Aviation Authority tombaamu tombaamu gwe wange gwe wange munno mukabi mune bamusindikira ensimbi mbu era Senyonyi ayina ebizimbe byazimba Dean LUBOWA okumanya kafaaku naayo ajjawo n'ennyumba omusajja zaali mu kuzimba wadde Dean mubi naye nkiddamu nti amanyi byakola emirimu gya Dean gyonna ategeera bulungi golowooza okujoininga NUP okubeera PR waayo does it really give you audacity okuba nti ofuna sente zitegerekeka ekyokubiri oli musiyazi eno kirayi mutogitaddeyo lwakubamba bino bya defamation wekwese mu bya busiyazi kubamba kube nkya neggulo ekyo nawe okimanyi gwe walayi ngenda kubulunga mbisoto eno wazannye na mbizi obadde okimanyi nti music yamulemerera ebimwokya n'abifuluma wabula nga bw'atapowa ono n'akwatira emmese ku mawolu n'agenda maaso n'okukola emirimu gye emirala Dean LUBOWA gw'olabira awo akyagenda mu maaso n'okukola omulimu gwa kankubi ne keewaana era ono afuuse kakonka kukubo era ebikonge mu ggwanga era y'omu alina okutenderezebwa mu kulwanyisa enguzi kubanga abantu bangi abaanise ebimu ne bikyuka abamu ne bamukuba ensawo namunsawo n'asirikira ddala oyo ne Dean LUBOWA followinga mutukuvu ku TikTok ku Facebook YouTube subscribing o liking na to commenting. Kilo musamu zirem nkaga munya abiri munya chenda mu biri.